Wewaw, chadachi, abasiraamu ku muzikiti gwe Nakasero balangiridde Amir Umar omujja nga ye Mwalimu Haruna Kasujja mutakubira okudda mu bigere bya Sheikh Yahya Mwanje. Bongedde ne bakolimira abamenya omuzikiti gwabwe bagongobala emikono. Okusala juma ku muzikiti ogwa batabulike Nakasero kubadde kwa Bogomwa kwetabiddwa abasiraamu kuva bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga. Olumalirize ne balangirira Amir Umar omujja Mwalimu Haruna Kasujja mutakubira agenda okumenta ebyaba Amir abazibakwatibwa. Bano kuliko Sheikh Yunus Kamugi yasooka okukwatibwa oli bazza ku Sheikh Yahya Mwanje omwezi oguwedde. Abasiraamu bakubyeta kubira omwanguka ne balayira obutamujeemira. Bwebati babuliddwa ku byafa bya Amir mutakubira nga Sheikh Ibrahim Kyoba abategeezezza n'obwetaavu bwe babadde nabwo. Kyokka kino kikontana n'ebyasooka okwogerebwa tebagenda kuddamu kulonda mukulembeze yenna kuba buli gwe basaako ng'akwatibwa. Amir mutakubira ayogeddeera abasiraamu n'agamba nti ayagala abasiraamu abakozi so si bangala obunani abatayagala kukola ne badda mu kwebaka mu mizikiti. Nga amaze okusaala alambuluke wano afuule omuki omulimu gw'okwebakiriza ogutukola ki teguliiyo jangu ng'oyitiddwa buyitwa kale oyinza okuba nga toli Amir. Mutakubira avumidde abakulembeze abavaayo okuwagira enkola ya poliisi okumenya emizikiti nti era abasiraamu baabakwata n'ebizikiti bitannaba kukakasibwa alabudde n'abasiraamu okwewala nga muntu kuba kyekisinza okutabula obusiraamu. Kigambye kwanguyizanguyiza okusaka olugambo n'olusanga mu kkubo n'ojja ng'obalawuka nalwo n'olusibiki kubanga tutambulidde ku bulimba ebbanga kuwanvu ne balina gavumenti batambulidde ku bulimba n'obukulembeze bw'eggwanga naye otusaka oluusi ebyobuki ebyobulimba kati netubeera awo. Omwogezi w'omuzikiti wa batabulike Nakasero Siraji Fampa yeebazizza Alhaji Abdul Nadoli olw'okuvumirira ekikolwa kya poliisi eky'okumenya omuzikiti nga twakulaze mu liiga Fakatali Konfofo olunaku olw'eggulo. Kayiwuula bw'obanga gwe oyagala okusuula gavumenti yaggwe Mungu kugwa aba akuwulamu amaaso. Mwebaze ebigambo bye yayogedde ebyobufumu ebyokwagala eddiini ye negende mu maaso. Tusaba Allah mwongere okumulungamya amuwe obulungi mu nsi muno ate amukuumire byonna byalina. Bano era bongedde okuvumirira ekikolwa kya poliisi okulumbagana emizikiti ne batwala ebintu byabwe ate nabyegaana n'okubasibako obutujju ne basaba emizikiti endala okuba obulindaala. Balangirira n'abaka ba palamenti okuteesanga ku nsonga endala ku ky'obusiraamu ne besiye gwa nagamba. Twagala okulya ku fulo ya palamenti nga waliwo ekiteeso ekireetebwa okuvumirira okulumba amasinzizo. Bannange gano masinzizo tujjamu kusinza. Lwa balombye dduwa egongobaza abantu abali emabega wa bino byonna. Bakungalaza emikolo gy'abantu abazze ne basala enzigira z'omuziki lwaffe. Yudaya Namyalo ne Sibwato Mathias kavuba kusakide guli ino Lwabukedde TV. Bino bye byafaayo by'ekika ky'endiga ebirala. Oluse lwa Ttonda lwakulemberwa bakabaka 36 okutuukira ddala ku kabaka Bemba eyalwana ne kabaka Kato Kintu eyatandikawo oluse luno lwe tulimu kati olukulemberwa kabaka Ronald Muwenda Mutebi II olunaku olw'enkya liriri ebyafaayo by'ekika kino ebirala. Wow, yo police ekute negalira abazadde abadde bafumbiza muwala wawe ngono bamutute ku police ne kadali wa kumutwe. Bino biri ku kyalo Bulyansimu Igombe Iganga. Police mu district Iganga idumiro mudumizi wayo na sibu ndita erika bafumbi bekute kupigaiwa ndi bade bagizako okufumbiza muwala wawe atanetuka. Bino ebadde ku kyalo Bulyansimu ekisangibwa mu Gombe Igombe mu district Iganga kubakwatiddwa kuliko Abdul Ngo Binga Itata Farida Kagoya nga imamu omuwala twali kitali ahango ne mvubuka abadde agenze okuwibwa wamu n'omuwala.
bano rali dok polisi iganga ngai babade babade erano mukole bamutide mukadali omune metroni kitegrikisent omale asoka kubula kubazade okumale miezi ibiri ngono olabadde okudde akomiona lubuto lwa miezi na atabagadi matyama nakobandi kunabagadi namabonga nga polisi Ewe, bade bigenda mmasu nga batuze, baze ku polisi okulaba okubadde, wakati mbenduru n'okusaakiriza. Tata tegezeza ngabane bagenzi ka Monica ko nga no mukuru ya pala de tamanyi jalaga okutusa kati abana bayigire ngabane Monica ko bana mukuru yaye daya tola mabunda yaze ira ka yamara ya tegezeza nti musajja musira matasobola kulika mwana kufumbirwa ngatasise kuwa era badai no kumukola ke mikolo ali okagende mufombo aya ngazi yako akwenda kama woi banga tisobola kukola mwana na nitamuo wa kibanko ze nsobi ndio sira banko ze nsobi katete kwa kumuoga afumbira na wanyenzi kwa mwana sokera ya tonoleka ngeri eyo era yatubula ku tridi wali Nge twalikya gudwa ko musa ko kujira bitanaja nasaba obuyinzo kubusonyiwa erandi mwete kivokoleka omwala singa nasonyibwa government we ko banti amateka gali kutu ko banti omukachi basange ogina ye mugulonje nyumbi ndikirisha singa be ko geti mukani ndikirisha kubanga amateka gabaga kosesi singa government ya bikirisha nensa sikubeche kasiba bamwe mugole omusajja yetu muvunano musango gwo kujula ebitayide ifairomit akadde kona ba kulabika masoga blouse omwagezi wa polisi mbosoga isti james mubyagami ntibafunye kumanyisibwa ngabulu family yabadegeza kugabo mwana wabwe ataneetuka nabo ne basitukira mom tabazadde ababiri bano tubavunano musango gwo kufumbisa omwana atana bakwetuka mwana badde msinia tu Wada soma, ekireete ekyo, abazadde baba bagala sente z'amangu. Ne sente zisiba nungi. Tone Tumbya, yakusakidde gulyeno ku Lwabukedde TV.